Abassebo ne bannyabo nga bulijjo bagamba googayungira yakuyita nalyambe ate ndudde okwewagira enkoko azirya n'ekiro, ndudde okwewagira mwogo amulya n'ebiti. Bannange nga bulijjo nsensebuse obuyobyo essunsa likaayuuka era n'olwaleero ngenda kutungira ku luwuzi anti ezitali ntunge ziwubira. Najja kulaba nnyabo bw'atambula abunakyalo ate era abaganda baalugera baalutuusa nti munnange tosobola kulaba kisaaganda kya muli nkuubiira ekyagombedde edda mu magandaazi n'obuuza nti oba byali birumbirumbi. Awo okulaba entolomolere y'emyene egijja gyeserejjerera ku bukukumbo n'obuuza nti owa bino byonna byali bidaalimbo. Banne mutuule olubuti ng'omubbi w'omu nnyumba ne bagamba guno omwaka gwa njawulo nnyo era musuubire bingi nnyo mu kanoonya pulojekiti. Tugenda wano na wali wano na wali na wano na wali okubeera nga tufeffetta abantu ab'enjawulo mu ngeri ya mu nsooko z'emuki. Kirungi nnyo abantu ne tubatuukako nga tebannassa mukka gwa nkomerero basobole okutubuulira ki kye balabye mu nsi. Ntuuse ne pulogulaamu eyitibwa byendabye byempulidde n'ebinyumiziddwa. Byendabye byempulidde n'ebinyumiziddwa. Pulogulaamu eno eri mu kanoonya pulojekiti. Kanoonya pulojekiti tugitambuliza ku mutimbagano era naawe kennyini wonooba oli eyo ng'olina omukadde ku kyalo kyo ojja ne tuteesa ne tulaba engeri ki gye tumutuukako n'abeera ng'abaako byatubuulira ebyo byalabye byawulidde n'ebimunyumiziddwa. Olw'ensonga ensi teri ku budde bwaffe, tufiiriddwa abantu bangi nnyo, bakkiridde ekala namwetagendwa badda. Kale nno n'olw'ensonga eyo bannange ekyamazima mututegere agatawulira vumbe wamma ddala ow'erimu atemye ku abiri. Olunaku nno olwaleero njagala okubategeeza naye gwe wenna ali gy'oli osobola otukubirako ku nnamba yange ey'essimu eri kasaalaba 25 651 47 69. Bw'obanga waliwo omuntu gw'oyagala mukadde emyaka alina byalabye byawulidde ne bimunyumiziddwa ffe tumutuukako era nga tukwataganye wamu naawe. Naye nno olunaku olwaleero mikwano gyange mwenna abalaba pulogulaamu eno byendabye byempulidde n'ebinyumiziddwa, tuli olwaleero mu ssaza lya Kabaka ery'e Buddu. Tuli ku kyalo ekimanyiddwa nga Kyawuunye, ekyalo ekimanyiddwa nga Kyawuunye na Binene mu muluka gw'Ebisanje mu ggombolola ya Ssaabawaali Bukoto. Olwaleero eno gye tuzze eno e Buddu ewa Pookino. Olwaleero tuli mu maka gano aga mukadde waffe eyali Munamawulire wa Sir Edward Muteesa, omukulu John Jones. Ajja tubuulira bingi nnyo ebikirawo ebikwatagana n'obulamu bwe, obulamu abutambuzza atya n'emyaka olwaleero gy'aliko, kubanga obukadde magezi takubulya kya mukaddiya. Nga bwe ndi musajja wa Kabaka bwe nti wendabise nga ŋŋenda okubeera nga nnyumya emboozi egw'amakerenda ne musajja wa Kabaka era Munamawulire wa Sir Edward Muteesa. Emyaka ye kennyini yagyemanyidde gy'alina naye nga tulaba nti ekyamazima munnange gyo gigenderedde, byalabye byawulidde era n'ebimunyumiziddwa. Emboozi egenda ggwa amakerenda anti era bagamba eyaffe tiyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko. Kale se era se nnyo se bulungi se tuguddeko. Omanyi bagamba ekyalo ekiriko omumanyi bakiraza mumwa. Ate nga oli musajja wa byafaayo konze kankutuukeko emboozi egwa amakerenda era bagamba nti yaffe teyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko. Naye weebali kubaayo. Nze mbeera mu Kyaddondo naye nga mpangalira ku mutala Nateete. Kikulabangako bamawuli bangi kituufu nga gye tuli eyo tunoonyereza. Njomu ku bamawuli abaali abataano mu Kampala abamanya nga n'okusoma akatabo k'amawulire oli amala gamba nti mulimu ebya John John kweganga nga kweganga tekajja munyumira nga talabyemu John Jones. Iwewe kujja ituzze sebo ate naffe n'otukola bulungi ne tukusangawo kubanga otera okubeera nga ate otawuka
ddala nabagamba mugenyi muyite yajja avunja Lukongwa yavunja bbira ate era embwege ziwa emmere obwami nti eyaleero emyusa eyajjo n'ozibuuza nti eneefumbwa enkya eneemyuka mu kwenda oba Ssekiboobo. Bannange mwebalenga okunkonera kubanga ebigenge bikonera ngalo. Amannya nzikanoonya Juma, tuli balangira abava ebukerekere eyo mu Busiro era nga gye tusibuka tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Gongolo Nakawuka bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Bannange nga bwe nabagamba nti emboozi tebankadde aginyumya yagikaddiya. Olwaleero ndi ku kyalo kino ekiyitibwa Nabinene naye ng'ekyalo kino kisangibwa mu muluka gw'Ebisanje mu ggombolola ya Ssaabawaali Bukoto mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ebuddu erikulirwa omwami ayitibwa Pookino oba edda gwe bayitanga Kyebazinga. Eryo nayo limu ku mannya ga Pookino. Bassebo ne bannyabo, okusookera ddala nkwanjulidde pulogulaamu eno eyitibwa Byendabye Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Byendabye Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Tutuukirira abantu abakulu mu myaka abalabise okubeera nga beebakidde ebiro ebiwera ku nsi eno nnabulamu okutubuulira biki bye balabye, biki bye bawulidde, biki ebibanyumiziddwa. Pulogulaamu eno etambulira mu Kanoonya Project era olwaleero indi eno Buddu nga bwenkunyonnyodde. Naye njagala okutegeeza ssebo oba nnyabo atulaba ebintu bino nti olwaleero pulogulaamu ya leero eteereddwamu ssente omukulu Simon Peter Nsubuga ono asinzira Sweden eyo. Ssebo weebale nnyo weebali eddala omukulu Simon Peter Nsubuga okuva e Sweden eyo okubeera nga otutaddemu ssente okutuuka eno Nabinene Bisanje gwe muluka ate mu ggombolola ya Ssaabawaali Bukoto mu ssaza lya Kabaka ery'Ebuddu. Njagala okutegeeza gwe wenna naawe nga ku kyalo kyo oyinayo omuntu eyeebakidde ebiro ebiwera mukadde myaka essaawa yonna bambi ayinza otugendako oba ayinza okwongera okukaddiwa ng'ate bye twandyagadde okumubuuza takyabijjukira. Okuba ku nnamba zange ez'essimu ze zino: Airtel eri Kasaalaba 256 751 47 669 ne tukola enteekateeka ne tumutuukako, oba MTN eri Kasaalaba 256 788 461 228. Olunaku luno olwaleero ndina omukulu ayitibwa John Jones. John Jones ono musajja wa byafaayo nnyo, emyaka gy'amaze ku nsi kuno akoleddeko ebyafaayo bingi, awangudde engule, awangudde ebirabo bingi nnyo ebimuweereddwa abantu ab'enjawulo. Bingi agenda bitubuulira kubanga olwaleero tuzze okumutabaala anti omunafu atabaala mulima, naye teweerabira pulogulaamu eteereddwamu ssente omukulu ayitibwa Simon Peter Nsubuga e Sweden awo. N'olw'ensonga eyo mukulu John Jones tetujja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi. Ssebo nsanyuse okukulabako. Nange ssebo. Ssebo nzize eno Ebuddu naye tebibadde byangu, naye ekyessanyu ne nkusangawo ng'okyamuga. Ofunye omukisa era mbeerawo kubanga ensi eno ngitambudde era byendabye mbirabye. Kabaka nabeerako naye, Amini nembeerako naye, Obote nembeerako naye, Lule nembeerako naye, kakati byendabye nembiraba. Weewaawo. Kakati nempumula. Ye pulogulaamu eyo giwulira Byendabye Byempulidde n'Ebinyumiziddwa. Ndina omukulu John Jones wano e Nabinene mu muluka gw'Ebisanje mu ggombolola ya Ssaabawaali Bukoto mu ssaza lya Kabaka ery'Ebuddu. Mukulu John Jones bangi bakuwulira naye okujjako okuwulira erinnya tebamanyi nnyo bikwatako. Mukulu John Jones wazaalibwa mwaka ki? Nazaalibwa 1924. Yazaalibwa 1924. Mumbala ennyangu kati olina emyaka emeka? 98. Ayina emyaka 98. Abuzaayo emyaka 2 okkoona emyaka 10. Naye kino kibe ekyokulabirako bassebo ne bannyabo. Nze nja kukuleetera abantu nga bano ng'erudda we tusoma. Kibi nnyo okuwangaala emyaka 98 nga toyinayo yadde ka certificate, nga toyinayo yadde akabaluwa akakusiima, kitegeeza gwe mu nsi oba oyisizza buyisa bivvulu. Ndina omukulu ono era ebisinga tujja kwongera okubiraba. Emyaka egyo 98 gy'alina
biki byasobodde okufunamu byonna tujja kubiraba maaso eyo. Mukulu John Jones, kuno kuwazaalibwa basengako obusenzi? Ku kyalo nasengako obusenzi naye nazaalibwa Kingo. Kingo kiri mu Buddu nakyo? Kiri mu Buddu. Bakadde bange babeeranga ate nga jjajjange yali wasaza, taata wange n'abeera wasaza, bataata bange nabo ne babeera bamasaza n'amagombolola. Kwegamba wazaalibwa mu bwami, oli mwana wa mwami? Ndi mwana wa mwami era mmanyiddwa nnyo, era muno mu Buddu lyerinnya lyokka John Jones. Ffe tukubuulizza eri ne batugamba mugenda wa John Jones kofe era olubadde tetubuze buli gwobuuza ku kyala akumanyi. Ne mu kibuga town e Masaka tuyisanga bantu basatu bana batamanyi kwega kuba ndi wa byafaayo mu Buddu muno. Amakoyina ga mu Buddu wana abasajja abaganda babanga n'amaka mangi. Nina amaka mangi. Nina amaka, taata yampa mayiro. Ate nange otyo nina n'obusika bwa taata nga tulina ebifo bingi n'ebunyolo eyo tulinayo. N'ebunyolo eno ew'omukama w'omukama weewaawo, ekyo nno kizzaamu amaanyi. Mukulu John Jones, osomera wa? Wasomera wa? Okusoma taata yasooka n'anteekerawo essomero nga omusomesa asomesa nze nzekka, ate oluvannyuma ne twegattako omwana w'omwami eyali owessaza. Oluvannyuma ne tugenda nga twala tukola essomero, ate ne nvaayo ne batandika essomero lya kindergarten e Kisubi basisita. Kati ne ngenda ne nsomerayo. Bwe navaayo ate ne nzija mu St. Louis College e Kitovu. Awo nate mu 1942 olutalo Ssematalo ne lwaluka wakati wa Germany ne Bungereza olwali ebbama. Olutalo olwo tuluwulirako ye Ssematalo owokubiri? Ssematalo owokubiri. Kati gavana n'asaba Kabaka amuwe abavubuka bayingire mu magye bagende bayambe ku Bungereza okulwana olutalo olwo. Amagye ago ge twawulira ge bayitanga amagye ag'aba-7? Ag'aba-7. Nze nasooka, nze Kadogo yasooka nayingira banyingizaamu nga nina emyaka 14 nengenda naye nga omwami wa mayiro ye Munyendo baali bamuyita Mukudde. Omwami wa mayiro y'Omunyendo bamuyitanga Mukudde bwakamba. Nsoma ku mwami oyo mu byafaayo bya Buganda. Oyo bwe twayingira mu magye naye nze abazungu baali baŋŋaana naye abantu ne bagamba nti agenda anaakulira eyo. Abazungu bakugamba genda onookulira eyo, baali bagaana olw'emyaka gyo? Emyaka gyange. Kati ne banyingiza twayingira Masaka yonna bajjamu abavubuka 14. Naye nze nava mu ssomero. Kati ne tugenda batusuza mu nkambi ensambya gye twava enkeera ne tukwata eggaali y'omukka ne tutwala e Nairobi. Kati ate Nairobi eyo ne balyoka batugaba mu kitongole ekyokututendeka mu magye. Naye nga Mukudde yandabirira. Yali omwami wa Kabaka ow'emmayiro y'Omunyendo. Era bwe twamalayo emyezi ng'ebiri 3 ne tutoloka nga enkambi engeri abaserikale gye bayisibwamu nga tetujja kugisobola. Olwo nga muddawa? Twagala kudda mu Kampala. Olwo temunnayingira na lutalo naye muwulira okunyigirizibwa okw'amaanyi? Amaanyi nnyo tugaa nti ffe bino ebyamagye bitusobodde tetujja kubisobola. Kati ne tutoloka, twatoloka abantu 4 neoyo Mukudde ne tuyita mu Sengenge kiro tugenda ku ttale tugenda nga tugoba gaali y'omukka weyita nga twagala kugyerippako situlina ssente kubanga ssente baatuwanga siringi 28 omusaala. Siringi 28? Naye nga batuwako siringi 14 buli mwezi? Buli mwezi. Naye nga nyingi
sente zabikira zaali nnyingi zabanga nyingi ne 14 zikulima okumalako omwaka manyi omwezi zaali sente z'abazungu ezo z'abazungu eza East Africa nga tezirina kutulwanga kakati Kenya erina zaayo Uganda erina zaayo Rwanda kakati okutuusa twatuuka tuba tukyalinda eggaali y'omukka tugiwalamu abantu abakikulu ne batulaba nga tuli mu kisiko kati ab'amagye baali bazungu nga bali mu military police kati ne bajja nga batunoonya bagenda okusoma amannya gaffe enkeera nga situlabika kati ne batunoonya abakikulu ne bagamba nti awo tulabe mu kisaka awo tulabyewo abaddugavu ne bajja batukwata ne batutwala mu nkambi kati enkeera ne batuwa ebibonerezo naye mukudde n'agamba nti basibe oyo omwana mukadde we yamunkwasa era nze mugambye nti tutoloke guno omulimu situjja kugusobola kati nze ne batampa abazungu ne bagamba nti ekibonerezo ekike gona okikola nti kale kutuusa lweyamalako ekibonerezo netumalayo training yaffe kati ate oluvannyuma kuba twali tusomye ku luzungu ne batutwala e Kenya bayitayo Nyeri ne batutendeka mu busawo okukola mu malwaliro netwamala training netukomawo e Nairobi ne batugamba nti kale mugende muwumulemu twamala ennaku 14 okuwumula tuddeyo ne batutereka ne batukuuma okutuusa lwe twamala training ne batugaba ne bangaba ettololo eno e Uganda mu Uganda nga ettololo awo abavubuka abayigizibwa mu magye nga we batuukira naye nno bwe baatuukangawo nga bava mu mawanga ag'enjawulo enjogera gye nawulira edda nga bagamba we bakulaba n'akamyufu ng'olwalwanira ttololo enjogera eyo naye ndowooza erabye ebimu ebyo bya Ssematalo osanga bakyali kati munaye nze n'embeera kwagamba ne bajjawo obulwadde bwa mulalama nga bungi amawanga gano agakuŋŋaana kakati nga ne tujjanjaba obulwadde obwo nange bwankwatako naye omuzungu n'ajanjaba sobole okuwona kuba ate nze nakolanga ate ku balwadde ba mulalama kutuusa olutalo ate lwe lweyongera ebbama ne batusibako maya ne batugamba nti mulina okugenda ebbama ate ne batutwala e Mombasa ate bawongera okutuwa training nga nzibu nnyo netwagala okutoloka naye nga tulinawo otolokera kutuusa baatuwa eggaali y'omukka emmeeri eyatutwala okuva e Mombasa okutuuka e Sri Lanka muvudde e Mombasa mudde Sri Lanka naye mu mmeeri twamalamu wiiki 2 okuva e Mombasa okutuuka e Sri Lanka kiri mu Shironi kakati okutuusa twatuuka eri ate ne batwongera training amaanyi naye nga nze yadde training eri ey'okukuba emmundu twagibayalangamu naye nga nkola ku busawo kujjanjaba baserikale bannange malwaliro ga enkambi y'abajaasi eri balinawo nga gwokola gwa bujjanjabi awo okutuusa olutalo lwe lweyongera ate ne batutwala okwongera okutendekebwa okwo nno nga kufana kuwona kuba okugenda ebbama ogenda osibudde era olaama nga wazibu kati bwe twatuuka te ne batussa mu gaali y'omukka tutuuka ebbama kati era ebbama nze ne banteeka
mu ddwaliro naye eddwaliro lyabangamu ambulance ezino nabana abakubiddwa amasasi kakati nagendanga era emmotoka za ambulance kyova olabanga bazissaako akabonero ka Red Cross ebbali kwegambanga mu magye emmotoka ya ambulance tesaana kukubwa masasi etaasa abantu nammwe abalabe bataasa esobola okubataasa bo tebaba na sayidi yonna asanga nga akubiddwa yadde mulabe era tumusa mu ambulance tumutwala mu ddwaliro okumujjanjaba abatufangako ne batufangako we batyo bannange emboozi eyo ey'olutalo oginyumizza era emboozi eyo ekituufu kiri nti ekyali nnene ddala naye kakati kyenjagala okubuuza mukulu John Jones mu lutalo olwo lwamala bbanga ki ng'okyali mu lutalo era okomawo ddi anti kakati wakisoose n'ombuuza nti erya John lyo yajja litya era awo wennyini onkutte tegetege n'amagulu ye ate nange mpulya John Jones eddali John waliwo akayimba ke twayimba naye nsaba ombuulire lyo lyajja litya erya John kakati bwe tutuuka okuwandiikibwa mu magye nga bawandiika erinnya lyo ery'obubatizi oba ery'obusiraamu kakati nze batuuka bwe natuuka mu maaso ga kapiteeni gaga nti gwani konze nti nze John ate eddala naye mbaga nti nze Sserwanga ne baga nti oyinza okusangayo John Sserwanga omulala kibaawo kituufu kakati ne bagamba nti ffe mu magye tuwagala okukozesa John mutabani wa John mutabani wa kakati bwe bambuuza ne baga nti taatawo yani konze nti John yali Yowaana yakuze naye nga amakulu ga Yowaana ye John kituufu kakati no kapiteeni n'agamba nti olina kubeera John's son John's son John Jones katugaye kakati mukudde eyamperekera yali tanvaako ng'ava mabega kati bwe bambuuza ne bavuga nti gwani naga nti nze Yosefu ne baga nti si ye Josefu nti ne bawandiika Josefu ne bamuga nti ate erya kitaawo ti Enyansiyo kati ne bamutuuma Josefu Ignatius mukudde wa munyendo kati nze ne bampita John's son John's son naye nga mubumpi John Jones erinnya nerikala kuba otuulira Jones obuuliza eri yonna ebisanje John Jones kwegamba wonna erinnya lyo lye baakwata erikola naye nga eriryo gwe Sserwanga weddira Mamba weewaawo era erinnya eryo ndiwulira mbe Mamba yakuze mannya ago bajjajjaffe batumanya amannya ag'olugero nera alinnya lya lugero ate omanyi nze mubaka wa Gabunga gwe mubaka w'omutaka Gabunga atwala Buddu Kalangala Sembabule ndowooza muwulidde erinnya John Jones we liva akugee nti John's son lye baatemako lye batya John Jones n'olw'ensonga eyo lyamukalako naye nga ye John Sserwanga era nga gemannya ge yeddira Mamba muzukulu w'omutaka Gabunga essagala bwaye ate akubulidde nti mbaka w'omutaka Gabunga wano Buddu Ssese oba oliawo ndowooza ne Mawugola kubanga bikwataganye byonna weewaawo kakati mukadde wange anjagala tuddeyo eri olutalo olwo lunyinyiitira lumala bbanga ki era ovaayo ddisebo namalayo emyaka 2 emyaka 2 naye oluvannyuma ng'olutalo kwegamba abazungu bakola propaganda twatuuka eri ebbama kati abakyoli babambazanga ebyoya abakyoli bo babambaza ebyoya kakati akawungeezi nga tukola camp fire nga baddira sefuliya eri ebbama embogo nyingi nnyo ez'okuttale kale ffe twadda akawungeezi twagendaga ne tutta embogo nebagita ne tufumba nga yemmere gye tulya kakati akawungeezi bano abasibe ba prisoners of war
betulwanyisa nga nabo bali mu sengenge batunula okulaba abaddugavu abajja okubalwanyisa kati abazungu ne bagamba nti nno twaleese abaddugavu naye bo balya n'abantu kakati akawungeezi twakolanga campfire tuleeta enku nesefulya kati eri ne batta ennyama nga buli omu bamukwasa ekiyungula nga ajja zina n'okusula mu sefulya baali bana abasibe bali abali mu sengenge bebalaba ne baga nti kati okutuusa abazungu bebaga nti abo betwaleese bajja kubalya oba temwagala kakati mugambe bannammwe bagende twaleese abaddugavu abali abantu kakati bebaba bataaga nga bagenda babaga nti baleese abaddugavu naye bali abantu nga babatya naye yabanga ennyama gye mwaleeta kakati propaganda netwonyesa olutalo lw'ebbama naye nze ebbama nali ndowooza namalayo emyezi ndowooza ng'esatu olutalo ne luggwa kati okutuusa lwebatugamba nti nno waliwo okuyisa ekivulu eri kabaka George owabongereza yaliko mu biseera ng'ono si azaala ono Queen kakati ne bagamba nti tulina okulondayo abanagenda naye abanagenda mu kiseera ekyo babanga batono ng'abantu twagala kudda waffe tukyayagala kugenda bweru ate ne meedi zetwalinyanga sabbiiti 2 mu meedi nga ne bebikooya kati nze kapiteeni n'aga nti ojja kuwandiika abayagala okugenda ku Victoria Parade okulambula ku Bungereza kati munaye mubo gwesiyinza kwerabira yali Nadiope owebusoga oyo yajja ewange ekiro naga nti wayi nange empandiika naye nga wali tuvumagana nti ate olutalo luwedde ate mu kifo ky'okudda eka bwagala genda mu Bulaaya ate kweyongerayo kakati ng'abantu bebbirira okujja okwewandiisa kati nange nali seewandiisizza kati kapiteeni naŋŋamba nti ku lisiti gyewampadde gwe erinnya lyo kona nti nze saagala naga nti guno gwe mukisa gwo otuukeko ebungereza kakati olabye ebyayo oligamba natuukayo otuusa nange lwe neewandiisa tutuula ne batutwalira mu meeri tugenda mu London naye neeri London batukuumiranga mu nkambi nga tebatukkiriza kutayaaya nga tuyinza okubula kakati okutuusa lwetwayisa ekivulu mu maaso ga King George era netufuna ne medal nzirina mu nnyumba weewaawo tujja kuziraba mu maaso awo muzeeyi ekimunsanyusizzaako kyekiri kye mbagambye baneetuwangaalira mu nsi muno era emyaka gigenda omwaka ogugenda tegudda naye gwe weebuuze ku myaka gy'olina ekinaana olina kaki kikyokoleredde ensi yo kyekitunoonyesa abantu nga bano kyendi mu kugamba nawe gy'owangaalira waliyo abantu abalina ebyettende ebigenda okuwa abaana abato amaanyi nabo okukolerera ensi yaabwe muzeeyi ono akoleredde ensi ye eya Uganda n'obwakabaka bwe obwa Buganda yatandika okulwana mu Ssematalo gye tutandikidde ng'akyali kadogo mu myaka gye gyonna ne mukkula kwe biki byafunye mu myaka gye kitegeeza abaddewo ng'akolerera eggwanga era kyemmanyi ayina enkumuliitu y'ebirabo ebimuweereddwa mu buli nsonda byensuubira ku lw'emyaka egyo 98 gy'alina naye njagala okubagamba ekintu kimu tukyagenda mu maaso n'omukulu John Jones era ng'akyatunnyonnyola ebintu bingi nnyo n'olw'ensonga eyo gwe wenna naawe ayinayo eyo omukadde yenna tujja mutuukako bwe tunaaba tukwataganye ng'olaba ebyafaayo by'ekyalo kyo bizaawa ebyafaayo by'ensi yo bizaawa tujja kukwatagana naawe tutuuke ng'omukulu Simon Peter Nsubuga ow'e Sweden watutuusizza ew'omukulu John Jones ate nno ye yansanyusizza ye nno akumanyi nnyo era ffe twabanga n'amannya gaffe ge tweyitanga Kaabaleega era nange kuno bampita Kaabaleega era abasinga obungi gye bampita Kaabaleega bambi nero lyankwatirayo lyakwatirayo weewaawo ate Kaabaleega ali musajja mulwanyi nnyo
balwana ano ne Ssekabaka Daniel Mwanga basamulekere.